webale kuba ng'otambula naffe buli kadde webale kuba atenga otwekumiddeko amawulire ge tulinawo gamu naffe gwe bayita Suna Ben ow'ebinyanyanyanya. Suna Ben afuuse ensonga mu ggwanga Uganda y'omu ku ba DJ abasinga okuba ate nga batrendinga ensangi zino bw'oba nga obadde ogoberera ebigenda mu maaso mu ggwanga, wabula nga mawulire ge tufunyeeko akawungezi k'olunaku olwaleero wakati w'essaawa nga 9 n'essaawa 10 omukulu ono asobodde okuba ate ng'awonye akabenje. Omukulu Suna Ben abadde ali mu nteekateeka okuba ate nga atalaaga n'ebinyanyanyanya mu bitundu ebyenjawulo, wabula Suna Ben wakati mu kutambula era ng'abadde ava sayidi z'omu kibuga Kampala ngadda e Masaka neno abadde adda sayidi z'ebukakkata ayogerekere paka gye bayita e Kalangala, wabula wakati mu lugendo awo no sayidi z'omulwera omukulu ono waliwo emmotoka esobodde okuba ate nga emwekiise eyalooleremedde mu kkubo, kwe kuba ate nga omukulu ono era ng'omukulu Suna Ben wakati mu kulwanyisa emmotoka asobodde okuba ate nga agirwanyisizza nnyo era nasobola okuba ate nga ajingizza ekisaalu. Mukama asobodde okuba ate nga amutaasizza ne banne basobodde okuba ate nga abadde nabo mu mmotoka era bavuddeyo nga balamu nnyo ne basobola okuba ate nga beeyongerayo n'olugendo lwabwe okwolekera sayidi z'e Kalangala, naye nga y'emu ku embeera esobodde okuba ate nga ebaddewo ku luguudo lw'e Masaka mu Lwera. Awo ekimotoka kiremedde mu kkubo ate embeera nesobola okuba ate nga ezze bwetyo. Gegamu ku mawulire g'omulungi waffe DJ waffe asinga mu ggwanga Uganda omukulu Suna Ben, gegamu ku ago agasobodde okuba ate nga gatambula. Ye nteekateeka eyo ku mawulire ga Suna. Tufunyemu accident wano mu Lwera ne Suna Ben sajja wa loola abadde atuyisa, abadde ayisa Suna n'alwanyisa emmotoka n'agiyingiza olusaalu, naye tuli bulungi tewali afunye buzibu. Emmotoka yeyonooneseemu, tuli kulwanagana naye jjijja mu lusaalu. Emmotoka yeyonooneseemu wansi awo mu bampa, ejja kuba bulungi kasita obulamu bwe tuwanyeewo ffenna, tewali afunye buzibu.